Chisango chitango mulungi. Aji. Olwokuba waitidde mu byawandiikibwa. Iye. Okuno taata nawe wetowase. Iye. Nsaba nange ntambule mu byawandiikibwa. Mukulu bwetugenda mu byawandiikibwa ekitabo kya Oluberyeberye. Olira. Mukulu essuula ya 24. Iye. Mukulu olunyiri lwa 33. Aha. Mukulu wagamba bwewati. Olira. Mukulu wagamba nti ne bateeka emmere mu maaso ge alye. Iye. Naye nayogera nti siirye sinywe nga sinayogera kinnatumibwa. Saba kitango omulungi ow'embuga. Olw'okuba abakulu bange ne bato bange sayidi eno obadde balya nga banywa. Naye nze nga musajja wattu ntunula butuluzi siriya sinywa. Nsaba okkirize ezambugula abaziwa emirimu. Mukulu njije mu maaso go nkulojjere ekyakisana bwe kyebere engula obuliro. Nandiki enkulu engeri gye zitwala emmere okugimala ku lujjuliro. Ajangu mu maaso. Twazze n'ensonga eyatuleese. Mukulu ensonga eyatuleese nga sindala nsaba okkirize njimenye emenye emutu bisatu. Kitanga ensonga yaffe ya nnono. Kitanga ensonga yaffe ya ddiini zengalo z'owulira okuva mu bantu bennakulembedde sayidi eno. Mukulu wano wawulirira omulokole ng'obulokole butandise okumukkako. Omulokole n'owulira ng'atandika okuyimba akayimba nga jja gy'oli sayidi eyo. Nti ekyamagero kyange kiri wano. Ekyamagero kyange kiri wano. Kizira n'okutta kitta. Iye. Fe okugibumba nze ne mwannyinaze ono nga tubakanga baddeko. Taata nsaba mukkirize. Tuwandagale ku lya Buganda tugube ettingu lyaffe ku ttaka. Mukulu tujje tubalojjere ekyeya kyessana. Taata bwe kyebere engula obuliro. Amateeka kenka. Njagala ekitambaala kisuule bulanga asiranga bulago wa mmisi emikisa gyeyongere mu bakulu wano. Teyabitegedde nga gyojja kakasa. Sebo kitange yono mwannyinaze kyami kibiri bwe nti bwe nali ntambula naye. Kye mmujjukirako buli lwe namwogerako ng'amwenyanga n'amatama gajjako obunnyanga olwaleero eneyo tebuliiko. Tebuliiko. Sebo kitange omulungi Ssaalongo giri mu mbuga era mula. Mukulu ensonga eyatuleese. Mukulu nsonga nkulu nnyo nzito nga byenda kubanga n'anaagula kkoota agamba nti owange Sserugandan kukatajoli agenda kubyetikka. Sebo kitange Ssaalongo nyini mu mbuga eyawula. Ensonga eyatuleese sinze nfunamu luba lwa mbuzi. Afunamu ali ali muto wange Faluku atese ng'amazzi g'ennyanja Lubigibwa olaba gatankuuse gomanya olwa munabuzi nagenda ogayisaamu embaliga ng'agenda e Kampala okunoonya ekikulya amagala eddiba. Mukulu taata omulungi bwakeera nga bwe bwakedde olunaku olwaleero. Mukulu ne tukeera ku nkya ku maliiri mu kinywambogo nga n'amatu tumateganatandika kulira. Mukulu n'ennoonya omutega nswera gye guli. Mukulu n'enguteekako. Mukulu n'ennoonya ekizibaawo. Mukulu n'ekiteekako nga ye kkooti. Mukulu enkampa zange n'enzinako ebiraato. Muto wange ono ne mugamba nti muto wange busuuti ginoonye gy'eri. N'aginoonyaayo. Mukulu n'agiteekako. Taata gye tuvudde tulina muto waffe. Yawezezza emyaka 18 egy'obukulu. Bw'aweza emyaka 18 egy'obukulu. Taata waffe atuzaala ng'ate mmwe abeera mukulu munnammwe. Teyakoze kyabadde ekintu kimu kumuwa kibanja. Bwe yamuwadde ekibanja ekibanja ne kimubanja kyamubanjizaajo. Ennyumba n'agizimba n'amaliriza okuzimba enju. Abange mukanye kutunula nga nze njagalanga wabula mwakanye okutunula bakulu mutunule. Sebo kitanga omulungi Ssaalongo omwana omulenzi muto waffe amala okuzimba enju. Enju n'ebuka ng'ebanja olusuku. Muto wange olusuku n'aluteekawo. Kitanga olusuku ne lumubanja omukyala kubanga muto waffe kati watuusaako oyo okwefumbira okwewaatira okwesiiga amasanda. Taata bwe twabadde tutambula twayise ku lusuku lwo sayidi eno naawe lw'osalira lw'oteekateeka obulungi. Bwe twabadde ne muto waffe kyesirikidde faalu yeegombyemu okuyunjamu enkota y'ettooke. Kati ffe ebyo ne bitukwatirako wa mukulu njijya akadde. Taata bwe yeegomba okuyunjamu enkota y'ettooke ne mugamba nti faalu bba totutta. Olusuku lwe weegombye oyunjamu enkota y'ettooke faalu lwandibanga luliko nnyinirwo. Mukulu nsaba okkirize ntuleko ng'abakyala b'e Buddu. Nzekereza anti atuula bw'ati n'agamba nti lumpe maada. Kati oli asigalidde oluba alinda ki? Muto wange tosimba olukono ku bakulu bwe tuula ne tosimba olukono ajja kakasa akayimba sitabi n'akamanyi. Muto wange tulage engatto bajja tandika okkugeya tulage engatto mukwano.
Ainzo kujemize mukwano. Seba kitange Salongo nyine mu mbuga era mula. Muto wange bayego mboku yunjye kuretoke mu rusuku. Mara mugama anti muto wange ba tututta. Olusuku olulego mbiye mwe kutayitoke. Lwandi banga luliko omutestesi. Eyatema atema. Nafuna endu. Nasima ebinya. Nasimba. Nakola. Nasalira. Nebisa. Okutuuka essaawa wazino gwegombye okuyingizaamu enkutayetooke. Seba kitange omulungi wakati nga tukyategereza olusuku lwo gye twasangidde omukyalo eyabadde atuludde emyaka omukyalo oyo atubuuza nti abange mwagala ki ne mugamba nti muto wange ono falo ayagala kuyunja nkota ya ttooke kyava atugamba nti luno olusuku lwe mwegombye okuyunjamu enkota ya ttooke nange siri wange ndi musigire ate omusigire amala bitono ne mugamba tukoze tutya okutuyunga kwoyo nannyini lusuku kyava atugamba nti enzingu ziri ba kumi na lumu Muzoba erya muzigo mudaza erya mukama waffe kumi bbiri abiri mwena n'atugamba nti mujje mu lujja lw'omukulu mugenda kubeeramu ensonga kyenva mmubuuza nti bwe tunaatuuka mu lujja lw'omukulu ani bwe tunaayitamu anaatuusa ensonga yaffe eri omukulu ategeere nti tulina kye tubala kyava ngamba ebigambo bino nti okigambire nnyoko okiziikira okisanga mu paaka kitangatanga okutemba baasi ntembaloole seba kitange omulungi kyava atugamba nti ogenda kusanga omwami anaaba akubiriza olukiiko ajja kuba ateredde lubuti nga mubbi wa mu nju agenda kubeera ng'obusulumita mumuggwa ku ntanyeenya agenda kubeera ne smayiro ng'emirimu matwelinga mberengeza popukooni agenda kubeera n'ekirevu kya lutuula bwe twetegereza abakulu sayidi eyo kitange bali bagamba gwe Zai no bolo soroji. Eh? Kato maloji. Kwaji. Sabo kilize no wetu wazi. Yatulagirira okujja mu lujja muno. Simulala. Aliwo. Ye mwana wa nyuwo. Kyami wabiriwo. Kwaji. Kayobyawo. Balungi siti wo. Mpulira. Akomba obakwe gokombe vuku mugongo. Tata oyo nga simulala nga yesenga w'abaana. Tata bwana abanga tannatuuka. Nkujjidde ng'omwana w'emagere bwe yajjira owe Nakasero. Nakasero market. Nkatale kotegeeza. Essebo. Mukyase. Nji mukulu. Nsaba okumanya. Etaala. Gwayogerera ebyekika byewammwe. Taata school fees w'abaana. Yakubonyabonya. Yambonyabonya. Mukyase. Nji mukulu. Ekyamu mazima beri bakongere engalezi. Abanga omukulu agambye muntakutire mu bikaata ne maama. Ate era n'abe wange abanga omwana atembeese bulungi ensonga mumwongere engalo ez'amaanyi kale nno mukyase essebo taata olidde ng'oyogera ku mwannyinanze essebo mukulu ankomba ensiro ku mabega essebo kitange yemmwe obwedda abagenyi bwe tuli mukulu nga yeffe baabo bannaatalabikalabika ng'omuzungu omuddugavu kitange naye bw'onaamutuleetera naye ate era kyendabye essebo buli omu yeeragana kiki wa bodaboda yeeragana jaketi ziddugala ate y'omwaziinyi yeeragana luba mukulu bw'atuuka anti agenda nalukwatako n'agamba nti allah nalubaza abata agamba nti allah nalubaza anaagamba ki allahu akibaru jajjange nabbanjawo kakasa essebo mukyase nji mukulu ndakwabiringa nkaza lujja ssebo kitange omulungi bwebanga oyogedde ebigambo ebyo wano wawulirira omulokole ng'aleeta akayimba Wansi wo musalaba amanyi agoge gatuwonya aendwadde yimba nange wansi wo kwagala kwe agoge gatuwonya enkyankeera mu kyaki